Oluvanyuma lw'abataka b'obusolya okomawo ku lwokutaano lwa wiiki ewedde okuva mu ggwanga erya Namibia gye bali bagenze okulaba Ssaabasajja Kabaka embeera gy'alimu mu kimpowooze babadde basirise wiiki nnamba leero batuuzizza olukungaana lwa bannamawulire ku kitebe kyabwe Mmengo gye bakungaanidde okulambulula ku lugendo lwabwe lwe baalimu obubaka bwanjudde Omutaka Kyaddondo Mbuga era mulo w'ekika ky'Envuma ng'ategeezezza nti baayitira mu mitendera egyali gyetaagibwa okulaba amasomo gye wadde nga babaganya okutuuka Kabaka waali abataka bayinza okuba tebagobera mitendera naye twali tulina eddembe ery'okutambula era twatambula era netukola ne tutuuka bagamba nti baali tebakimanyi nti waaliwo emitendera emirala gye bataatuukiriza emitendera mingi gye twali tulaga siffe tufugayo n'eryo eriyo ab'obuyinza bakola ki abafugayo agamba nti wadde nga tebasobola kumulaba agamba nti wadde nga tebasobola kulaba Muterega baafuna okukakasibwa okuva mu basawo abakugo nti gy'ali mulamu naye Ssaabasajja ali mu mbeera emusobozesa okubeerawo ng'omuntu ali mu mbeera n'oyo era atereera ekyo twakimanya gavumenti ya Namibia ekyo yakitubuulira bongerako nti baali tebalina kwebuuza muntu yenna okulaba omutanda nga si nnono mu Buganda kubanga bonga abataka balina obuyinza obwenkomeredde okulaba Kabaka obudde bonna we baba baagalidde bazukulu waffe bonna gye bali ndi kikafuuweffe abataka okwawukana ne Kabaka Ssaabasajja Kabaka waffe era tukiddamu nti omuntu yenna agezaako okulaga embeera bwetyo eri abantu baffe abaawubisiddwa oba aba alina ekigendererwa ekikye oba sinakiri nga Buganda gyakola ki yatayagaliza besomye okwanganga bo bonna abaagala okwekiika mu nnono yaabwe bwe batyo ne bakkaatiriza nga bwe balina enkizo ku bulamu n'embeera ya Ssaabasajja Kabaka genderwa kyaffe kunyweza mutaka naye omutaka bw'anywera ne Nnamulondo eba ekoze eki eba enywedde beeganye ekya Pulezidenti Museveni okuvujjirira olugendo lwabwe nga bagamba nti ensonga eyabatwala ewa pulezidenti kwe kubakwasizaako mu nteekateeka ezimu era ne bakikkaatiriza nga we baali bagenze ew'omuzzukulu waabwe nga tebalina musango gwe bazza okugenda kwaffe wa pulezidenti kwali tekukwatagana na genda wa Kabaka basambaza ebize byogerwa nti okugenda e Namibia baali beenoonyeza byabwe kubanga kibakakatako okunoonya Ssaabataka ayina obuvunaanyizibwa ki obubwe abataka twatuukiriza buvunaanyizibwa bwaffe obutukwatako eryani Ssaabasajja Kabaka abataka bano era bakunze Obuganda okubeera abakakamo nga bwe bagoberera ensonga y'obulamu bw'omutanda kubanga balina okwolesebwa wamu n'enkizo ku ngeri gye balina okukwatamu ensonga eno oyinza okulaba nga kyenkoze kyawukana nekyolowooza nekyewandibadde ogamba naye ate ffe mu ntambula yaffe ng'abataka bajjajja ate tulungamizibwa mu amaanyi ge mutalina ku ky'eggwanga lya Namibia okugaana okuddamu okuwa Ssaabasajja visa mu kiwandiiko ekyafulumiziddwa olunaku olwegulo abataka bagamba bino tebabirinako bumanyi bwonna naye ate mu mateeka visa bw'eggwaako omuntu asaba endala bwe batagimuwa abatagimuwe baba bamanyi ensonga lwaki tebakoze eki olukungaana lubadde lugenda mu maaso ne wabaawo abazzukulu abeeyita aba Buganda bawambye akazindaalo ne bateeka ku nninga abataka ab'obusolya abaagenda e Namibia okunnyonnyola mu butuufu bwakyo ekyabalobera okusisinkana Kabaka omutaka bw'oba tosobodde mukkiriza genda kusisinkana mukamaawe olwo ani aba agenda okusisinkana Ssaabasajja Kabaka wa Buganda nga namba bbiri bamulemesezza abazzukulu abakulembeddwa Ssemusu Mugobansonga wakati mu kufukamira n'okukaba basobeddwa ekkane mu kibira olw'essuubi okubaggwamu okulaba ku Kabaka waabwe kuba baalirina mu bataka abaagenda e Namibia abataka banjudde enteekateeka ey'okuzimba ekizimbe ky'abataka kye batumye Rattam House ekigenda okuwementa obuwumbi 53 okwosaako Busolya Education Foundation okutumbula ebyenjigiriza ne bataka Mutindi Sacco okutumbula ebyenfuna ne basaba abazzukulu okubakwasizaako ti ebiseera bikyuse tuyinza okuba nga tetujja kusobola kugenda eyo naye tumanyi nti bwe tubeera n'ekizimbe kino nga ffenna tukuŋŋaanirawo ng'abataka olwo tuba olukiiko olw'omuttamu tukola ki tuluzizzaawo ku mulembe guno omutebi omulembe omujja Lydia Nakiguli ne Disan Mutyaba be bakusakidde.